Ku Lwokuna lwa wiiki gye tukuba amabega, Akireo Kivumbi nga yakulira abakuumi ba pulezidenti wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu yakwatibwa abantu abaali mu ngoye eza bulijjo abaategerekeka oluvannyuma nti baali ba byakwerinda bwe yali ngadda mu maka g'e Nansana East 2B n'atwalibwa mu kifo ekitaategeerekeka. Abaaliwo ng'onaakwatibwa batubuulidde bwe gwali. Yava mu kupaakinga ng'ava ku mirimu gye ng'annyuse amangu ddala emmotoka nejja ne babuukamu ne bamugwira ne tubuuzabuuza ate kikyabadde ki. Abasajja ne batugamba temina kye mwogera musirike, ffe tuli ku mirimu gyaffe. Kati akawungeezi k'eggulu ono yakomezeddwawo ab'ebyokwerinda mu maka ge ne batandika okwaza ennyumba yonna. Mukyala wa Kivumbi agamba nti baabalagidde okudda mu kisenge ekimu olwo ne batandika okufukuza ennyumba yonna. Baatusindise mu kisenge ekigenda osooka okwazibwa ne batusindikayo ffenna so nga tewali asigadde eno kulaba ki kigenda maaso bino ebisenge ebirala. Waliwo ekiwandiiko ekirabiddwako kye tutasobola kukakasa nga NTV ekiraga nti ono yasangiddwa n'ebyekuusa ku magye omuli ennyota z'amagye ku ddaala erya Lieutenant, enkofiira, radio call ne t-shirt. Bwe batuuse wakati awo ne wabaawo vulugu waabwe oyo gwe batera okukola oyo vulugu oyo ne batega omusajja ne bamudira enkofiira ne bagitegamu amayinja g'amagye. Bajweteka ebintu kati Akireo bamukutte. Mulimu abantu bagenda ne baga nti kakati ono twagala tumusibe, baagala okusigala nga bakwata abantu abatwetoolodde bamutaddeko ebintu ntumbu kakati pips eza Lieutenant Kano. Mukyala we agamba nti obwedda tebamuganya yadde okwogera ne bba. Nga yakubiddwa ng'azimbye ng'embeera ye si ya mulembe era ye baadde tebamukkiriza kwogera kintu kyonna. Alaze okutya ng'agamba nti wandibaawo ebintu ebirala ebyalekeddwa mu nnyumba. Mpulira siri safe kuba mpuliramu ebivibratinga ebikaabakaaba naye mbinoonya sibiraba. Abakulembeze mu kitundu bavumiridde ekyaba ebyokwerinda okumala nga gakwata abantu nga bo tebabategeezezzaako. Baali badde atisiti bajja ne reference eraga nti Akireo alina omusango era tumwagala. Nze nali badde nkulembera abantu abo nejja mbaleetewo Akireo. Omu abamanya Akireo ye musajja ndowooza alwawo n'okwambala ebintu atayazza nno olw'okuba nti nno ye omulimu gwe wakubeera nga safeguardinga President Robert Kyagulanyi. Naye kati kitulaze nti nno abanabyabufuzi saabwe nno kati tuli ku bunkenke akutwaye kati n'okudda awaka omala kulabiriza. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti era nga ye mwogezi wa NUP Joel Ssenyonyi asoomozezza ab'ebyokwerinda okuleeta ebifaananyi ebiraga omuntu waabwe ng'ayambadde ebintu by'amagye. Ekyomukisa omulungi n'abantu ababaddewo balabe nti abasirikale bano be baatadde zi pips ezo mu nkofiira eri kubanga tazambalangako. Balina obujulizi, balina ekifaananyi kye balina yali ali wonna ng'alina pips ezo azambadde. Akireo atera kwambala zi t-shirt ze ng'alina rosary. Okusinziira ku Ssenyonyi bamaze dda okukwatagana ne bannamateeka b'ekibiina okulaba ng'omuntu waabwe afuna obwenkanya. Gye tutegeddeko nti either olunaku lw'enkya oba ku lwokubiri Akireo bagenda mutwala mu General Court Martial. Balooya bo bajja kukola nga bwe batera okukola obuvunaanyizibwa obwabwe naye bino si just by'amateeka. Balooya bo bakola ogwabwe naye bino bya politics. Bwe tutuukiridde amagye ku nsonga eno gatujuliriza poliisi era nayo etubuulidde kimu nti ono ali mu mikono gy'ebitongole by'ebyokwerinda ebikolaganira awamu nabo.